Okuziika Afande Sabiiti eyatta Minisita Engola eyamukuba amasasi naye oluvannyuma n'ageekuba. Abantu baali baabyerabira dda nti omwami ono taziikibwanga oluvannyuma lw'okubeera nti yattibwa yetta ng'ennaku z'omwezi 2 ku ntandikwa y'omwezi guno. Kyokka ng'ono asobodde okuziikibwa olunaku olwaleero. Wabula abantu bulijjo beebuuza oba baamuziika wa oba baamuziika wa naye nga amazima amatuufu bulijjo taziikibwanga ng'omulambo gwe gwawambibwa mbu poliisi n'amagye bakyakola okunoonyereza ku mulambo ogwo oba babadde bagunoonyerezaako biki tetumanyi. Naye mu maziika ge waliwo omutuuze avuddeyo n'alaga obutali bumativu bwe nga yeemulugunya ku gavumenti embi eno nti yeeviirako abantu baabwe okwekola ekikyamu olw'ensasula embi gye babatuusaako. Yeereetedde abasirikale okubeera nti beesobola okwekuba amasasi abalala obasanga mu malwa ne banywa ne bagangayira wabula si lwakuba nti baba baagala naye baba baagala okutta ebirowoozo okwerabira ennaku yaabwe gye bayitamu ey'okufuna obusente obutabagasa. Wuliriza omutuuze ono obukambwe bw'abaddeko ng'abwolekeza eri gavumenti ya kuno. Nitwikara mu biniga ebikutuzimbazimba nibimera nibimera nibimera, at the end of the day niharugamu kufa. Abamu batandikire kwitangana, abamu mubahulire nibeyita, abatakusobora kweyita nibazindukira mu marwa habwokuba ihanga lifookere lya stress. President Museveni na gavumenti yawe hoona hamuli muhurre enduuru y'abanya-Uganda. We are not happy people. We are hungry and angry. Hungry and angry. Inywena mugarukemu muti Ugandans, we are hungry and angry. Hungry and angry. Ebyo bye bigambo by'omutuuze oyo. Ye ekigambo kye akiyisizzaawo, teyeetiiriridde ng'abalala. Abantu b'eyo jjukira bambi bantu ba mu kyalo. Kati okuyisaawo obubaka bwe ng'obwo agamba owaaye nze ani abuyisaawo, ekinantuukako kyonna bayinza okumpamba mu drone. Omanyi ne drone zatufuukira ekizibu kati omuntu atya okuyisaawo ensonga ye nga yeeraliikirira drone. Naye oyo ye tatidde abuyisizzaawo. Naye nno guno omulambo okuweebwayo famire nti baguziike kyavudde ku ki? Bannamagye baavuddemu ne balya obuwuka ne bagamba omulambo gwa munnaabwe okuva lwe yetta baganye oguwa famire eguziike kyokka nga ye minisita yamala ku nsi wiikisi 2 nga mufu naye oluvannyuma lwa wiikisi 2 yaziikibwa. Kati nga beebuuza nti bo mukozi munnaabwe yetta ye si muntu aggyibwako eddembe lye ery'okubeera omuntu olw'okuba yetta? Nga beebuuza bw'aba nga fayini yetta ekyo kimuggyako eddembe lye ery'okubeera nti muntu alina okuziikibwa aba famire? Ab'amagye ne beekyanga ne bagamba singa omulambo ogwo teguweebwayo kuziikibwa bagenda kukolawo akatiisa kubanga bamanyi nti ekiva ku oyo nabo kisobola obbatuukako. Enkya budde bwonna omuntu omulala afa mu ngeri etategeerekeka nga wa magye n'agaana okugalamizibwa ku biggya by'ewaabwe. Kati nga bagamba ne bateekawo okutiisatiisa gavumenti nti singa tewaayo mulambo ogwo aba famire baguziikeko, munnaaye bagenda kwekolamu omulimu beekalakaase. Bwe balabye guli gutyo ne batya ne bagamba owange amagye gano okusinga okwekalakaasa gajja ttulabisa, kwe kukwata omulambo ne baguwa famire esobole okuguziika. Era bwe gutyo guziikiddwa mu bitiibwa. Abaali babyerabira nti omuntu ono tannaziikibwa bandirowooza nti osanga omuntu oyo yandiziikiddwa mu ngeri etali ya kitiibwa, naye amazima amatuufu aziikiddwa mu bitiibwa bye ng'era omusirikale wa UPDF bw'ateekeddwa okuziikibwa. N'olw'ensonga eyo ekyo tekimuggyeeko kubeera muzira kubanga Bannayuganda baavangayo nga bawaga bagamba oyo ye muzira waabwe era akituukirizza aziikiddwa ng'omuzira kubanga baali balowooza nti bajja muziika mu nkukutu ensi ereme kumanya naye ate ensi etegedde okusinga ne bwe bategeera nti minisita yaziikibwa kubanga bantu batono nnyo abategeera okuziika kwa minisita oyo gwe baakuba amasasi n'ate okuziikibwa kwa Sabiiti ensi ekitegedde nti bamuziise ate n'aziikibwa mu bitiibwa bye ebijjuvu.